Balamusizaako nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo kansuubira nti nno muli bulungi. Olunaku olwaleero tugenda kwebuulirako mu Zabbuli 22 olunyiriri olusooka ate era tulabeko mu Zabbuli 12 olunyiriri lwa 8. Haleluya, katusomewo tuwe watugamba. Tutandise ne Zabbuli 12, Zabbuli 22 olunyiriri olusooka utandise nawo. Katonda wange, Katonda wange, kiki ekikundesezza? Lwaki okumbeera ewala, obutanzibira, obutawulira bigambo eby'okukaaba kwange? Tugenze mu Zabbuli 12 olunyiriri olw'omunaana. Ababi batambula ku njuyi zonna, obugwagwa bwe bugulumizibwanga mu baana b'abantu. Haleluya. Watugambye mu Zabbuli 22 olunyiriri olusooka. Katonda wange, Katonda wange, kiki ekikundesezzaawo? Haleluya. Mwana wa Katonda ampuliriza, mukyala gwe ampuliriza, oba mwami gwe ndaba eyo yonna nna gy'osinzidde okulaba ekigambo kino. Bayibuli etugambye biseera bingi nnyo era naawe weebuuza nti lwaki Katonda wange? Lwaki essala yange gyensaba teddibwamu? Lwaki kino ekintu kisabidde ebbanga nga siraba kuddibwamu kwa Katonda? Lwaki nsabye ebbanga nga siwulira ddoboozi lya Mwoyo Mutukuvu? Lwaki nsabye ebbanga nga sifuna kuddibwamu mu ekyo kye mba nsabye? Haleluya. Atugambye nti Katonda wange, Katonda wange, kiki ekikundesezza? Sawa zino nze naawe ffe abeebuuza, lwaki Katonda waffe kiki ekyo ekimutulesezza? Haleluya. Muganda wange sooka weekebere, sooka weekebere. Nkimanyi waliwo naawe mwennyini andaba olunaku olwaleero era gwe agenda okuwuliza ekigambo kino, manyi nti waliwo ekintu ekimu ky'osaba naye nga tonnaba kukifuna. Haleluya. N'atugamba nti lwaki okumbeera ewala, obutanzibira, obutawulira bigambo eby'okukaaba kwange? Haleluya. Sawa zino ffe ababuuza Mukama nti lwaki obutatuzibira, obutawulira kukaaba kwaffe? Amiina. Obutawulira kukaaba kwa mukyala gwe, waliwo ensonga lwaki? Haleluya. Kyenina okugamba olunaku olwaleero muganda wange ampuliriza wa mwannyinaze, tutambulire mu biragiro bya Katonda. Tuvudde kutambulira mu mateeka ga Katonda, tutambulire mu mateeka g'abantu bannaffe. Haleluya. Nakyo ekitali kibi, naye tulina okutambulira mu mateeka ga Katonda nga bwe tukulembeza okubeerawo kwa Katonda mu ffe. Mukama agenda kwanukula mukyala gwe Sarayo, mwami gwe Mukama agenda kwanukula, naye kulembeza amateeka ge. Yatugambye nti tugalowoolezemu emisana n'ekiro. Haleluya. Mukama agenda kukuviirayo, naye we tutayirongose mu ntambula zaffe, we tutatambulire mu mateeka ge na mu biragiro bye, era tujja sigala nga twebuuza nnyo nti lwaki? Tujja sigala nga twebuuza nnyo kiki ekimutulesa? Lwaki taddamu ssaala zaffe? Amiina. Ojja sigala ng'ogamba nnyo nze Mukama tayogera nange, naye nga gwe mwennyini gw'oganya ottereza omutima gwo. Haleluya. N'atugamba mu lwa 12, Zabbuli 12 olunyiriri lwa 8. Ababi batambula ku njuyi zonna, obugwagwa bwe bugulumizibwanga mu baana b'abantu. Haleluya. Ababi batambula ku njuyi zonna muganda wange ampuliriza. Woba wakkiriza Yesu Kristo, beera ng'okimanyi nti Yesu Kristo gwe wakkiriza, tewakkiriza musumba akusumba. Omusumba akusumba si gwe wakkiriza. Bangi nnyo tugenda mu makyaki lwa byamagero, n'owulira nti pasita gundi akola kino, simanyi nabbi gundi akola kino, n'ogamba nti ze leero ngende nsabira eri lwakubanga oyagala kyamagero. Gwe mwennyini osobola oyimirira ku bigere ebyo, osobola ofukamira ku maviivi go n'osaba n'ofuna ekyo ky'osaba. Amiina. Naye ng'okifunye mu makubo matuufu. Haleluya. Tuyiga onnoonya Mukama mu mutima omulongoofu, tumunoonye n'omutima gwaffe gwonna. Haleluya. Mukama bampeera omukisa ate era banjagalire. Mbagala nnyo bambi mwena abawayo obudde bwammwe, Mukama akibabalire.